Jangu tonera vida. Today will be the day. My baby te wera vida. My baby don't forget. Jangu tonera vida. Hi guys, this is Angela Katatumba. Please always subscribe to Kakos Facts 256. Tubandiriza mwena bagenda maso n'okubanga mu subscribing ano kula buli kimu kye tutekayo temwerabira tebateka mu sente ba higher level 2 and travel agency eranga nakusomeza 19 tugenda kusimbula tugende tulambule ke jinja tugenda kulambula bifo binji nolwekyo genda ku Facebook page ya higher level 2 and travel agency osobola kulaba information yoneliyo obukinge mangu mangu ngabuchali ojja kuba oyambisane nambe ne ya WhatsApp It is room some Munana Munana and some Vumutan Kuminanyata Numunya, Osoroku booking a mangu, Obakubakobu, Zechigenda Maso, Mukampani, ya higher level 2 and travel agency. Tugenda kugenda kurugendo la naku bidi, Nechiro Chimu, Edaturi Mukuakusula Jinja, Techigana Kujana Mwagaruao, Babu Zabuchimba Jakuanga Bachukunyo Nyola. Unakorwalero, Nyenda Kubanga and Tandi Kira Mumasan, wa Sheebah Karungi, Sheebah Karungi, Mazoku Funa Wadie, Okuva mu YouTube. Mbembazeba ze mujiringe miaka jiringa musanvu nga Sheebah Karungi uploading ebintu ebyenjawulo ku YouTube channel ye na ye chadaji YouTube mazene mwa award kino kize kibeerawo mu bayimbi ba Uganda ebyenjawulo Eddie Kenzo, Spice Diana, Nebageto Kids, Baba Award, YouTube je gaba awards nyingi, botuka kusa, edo kulaba nga osani dokuwebwa award yeyo, nga nawe bajikuwa Sheebah Karungi, akoze ka video, nga yeba za YouTube wamuna mikwano je, abagenzi maso nokuwa nga subscribing ku YouTube channel ye, era kankaku. Guys, what's up, it's Sheebah Karungi, I'm here to thank you so much, Sheebaholics, thank you, finally got my 100k silver button. From YouTube. Thank you so much, YouTube. Right now we're on 200 and something. Keep subscribing to my YouTube channel, Sheebah Karungi. I love you, Sheebaholics. This is ours. Mwah. Mungeri ye Sheebah Karungi esanyo dala lyalina amazoku nominating bwa mu MTV EMA Awards 2022 zinono nga zamazedda okubanga zifulumizibwa nominations nga bavudeyo ne bategeza nti okulonda kuchagendera dala maso pakanga nakuzo mwezi 2 omwezi ogwe 10 ogumu mwaka gwa 2022 eranga za kubera South Africa nga nakuzo mwezi 8 omwezi ogwe 10 ogumu gwe bajjo kubanga bazigaba category Sheebah jalimu bajita best African act Best African Act, Mulimu Banaboy wa Nigeria, Mulimu Rema wa Nigeria, era ngane Sheebah Karungi Uganda ba nominating ze video ye jenda bye je batadde ku nomination ye batadde yo ninda lyakafulumizibwa ku album ye mpya je baita Summary yakafulumizibwa je buvuddeko mungeri ye munja galo kutegeza anti genda yo teka mu MTV EMA Awards 2022 ononye category ya Best African Act Sheebah Karungi osobola kulaba nga omulonda songa te video ya Sheebah Karungi ya mazene efulumizibwa yukira najja koko wano ne nkugamba anti video ya Empeta oluyimba lwebakola ne King Saha nga baddamu oluyimba lwa Ragadi video eno ya mazeda nefulumizibwa era bibino byebimu ku bifaananyi byolaba ebyo ebiri mu video eyo nolwekyo oli wadembe okuginoonyaako n'ogiraba nawe nosobola okulaba nga onyumirwa music wa Uganda Bebe Cool akoledde present Yoweri Kaguta Museveni gano si mawulire kubanga muwagizi wa NRM naye bye yayimbye ebyo ebikoze amawulire kubanga mbadde sisuubira Bebe Cool kuyimba bintu bifaanaganako bwe biti era ndowooza teyakikoledde mutima gwakulaga bannansi President Museveni byakoze alabika naye ayagala NRM emuweyo kasente engeri ennaku zino Bebe Cool gy'abadde abuliridde kiteberezebwa okuba nti sente zaali zaamugwako y'ensonga lwaki n'okwogera kubadde kutono okulabikako kubadde kutono akasente kabadde kamwekubyampi naye ndowooza nga bwakoze oluyimba luno aye osanga banaamuwaayo kasente okuva mu NRM Omanyo okuwagira ekibiina waliwo okukiwagira nga tolina ngeri ya gamba nti nkiwagira ku musingi omutuufu ng'oyimiridde ku mazima naye kati tubuusabuusa empaana n'abantu abamu gye bawagira mu NRM bagiwaana wamu n'okugiwagira mu ngeri ya kubaza kankola kayimba bampe sente kankole kino bampe sente njukira Bebe Cool bakola oluyimba lwa tubonga naawe naye era abayimbi abasinga obungi abali mu tubonga naawe ogenda okubalaba nga bali mu bibiina ebyenjawulo nti yali business era bwe balinganga babakazakaza nti amwe lwaki mwakoze oluyimba lwa tubonga naawe yali business kati simanyi mutima ki Bebe Cool mwakoledde oluyimba luno olupya lwe yatadde naye era ndowooza
mungeri ye mwela chilebika kasenti obwavu webubade bumutawanya nga alabi kabade ya guzaru jo kwekuvayo kukola kayimba ya tuumie mwonge dakaluru dakaluru nga gamba president Yoweri Kaguta Museveni singando za ebivuru vivade bichariwo tewali kubuze na Bebe Cool yali badalu imba mu campaign za president Museveni je yandi badalaga wini Nwagi oluvanyuma lwo kutebi bifananyi ebyafulumizibwa nga alaga obwererebwe nga alaga ebinya ebimuli ku butafali bwe rususu olutasanyusa abantu ne bagamba ate Nwagi ayiseo abalala ne bagamba aganyaga empiso abalala ne bavayo ne bagamba kirayika yafunanga akabenje buli bwe yafunanga akabenje nga basala ku katafali ke ekipapa nga bakikubeeri ewalinga wasaliddwa ennyama bingi ebyayogerwa era wini Nwagi akatambi akalala ke yatadde ngali mu swimming pool ngalaga buti ye yena ajenyumiririzamu na wankubadde abasinga obungi bamulabanga okuli aganya agata nyuma kulaba naye wano wenviriddeyo nkulage ku bakyala abalina emibiri gyabwe era nga baali batadde ku bifaananyi social media netaboogerako bubi nti oba baakunamye naye nga batadde ebifaananyi nga bambadde kyekimu nga Nwagi bwe yali ayambadde naye bo ensusu zaabwe zinyuma okulaba kati Nwagi njagala olabe ku bano banno bayimbi banno osobole okumanya omubiri gwogu oyina kuguta okugwambula kwenkana wa kubanga asooka ye Lydia.J.beyambudde owokubiri ye Sheebah Karungi ebifaananyi byabwe mubiraba namwe kenyini byebyo naye emibiri gyabwe ginyuma okulaba Sheebah anyuma okulaba nga singa aba ayambadde nga Nwagi bwe yali ayambadde ne Lydia.J.beyambudde tunulira bifaananyi bino gwe Nwagi omanye nti oyina kweyambula paka wa wamale kambasibule mwebale kubanga musubscribinga n'okulaba tunadinga n'olundi ebyo byensobodde okubanga mbaletedde mukama kume.